olwaleero bwakedde weewaawo olunaku lwa mukisa nnyo. Amasanyu mangi naddala mu famire ey'Abakyagulanyi, famire y'Abasentamu okutwalira wamu. Olunaku olwaleero gwe mukolo ogwa wedding oba giyite wedding day eya chairman Nyanzi Fred agenda okuba nga anaaweta omukyala we gw'amazina y'ebbanga. Olunaku nnyo tuli olwaleero kuweereza ago omulungi atugoberera dda Sentamu family nga bw'ogiwulira wano essaawa zino ebivuga eby'enjawulo obeera nga makati sojja bulaati ita brabas zino brabas omukolo gwa kitiibwa olunaku olwaleero twogerera wetwogerera omugole omukyala naye atuuse mu kifo kino. Olunaku olwaleero tugenda kuba tukuweereza ensonga zino sigala ng'otugoberera ku mukutu gwaffe guno ogwa celebrity track. Wow, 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 wow. Nkugambye Evelyn Namulondo y'omu ku mperekeze ezizza okulaga nti zibeerawo oba kwa matrons oba ba maids not matron mbadde ateese mwadde ekitiibwa ekinene Melton naye waali abagenyi ab'enjawulo wetwogerera okukola omukyala naye atuuse, omwami yasoose okuyingira, omugole omukyala naye atuuse mu kifo kino. Ensonga tuzikwasaganya bulungi nnyo celebrity track. Wow, ejje ery'okuttaka lituuse, ejje ery'okuttaka lituuse okwasaganya ku nsonga za security n'okutwalira awamu. Oh. Wow. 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 Mukolo gwa ssanyu era gwa kitiibwa. Omulungi atulaba celebrity track tuli bassanyu okutegeeza nti tulijjukirwa mu byafaayo nti celebrity track yakuba omukolo guno butereevu nga tusinzidde wano ku Lutiko e Lubaga. Wow, wow, wow. Omulabye omugole wa chairman Nyanzi. Wow, wow, wow. Genderi waggulu, genda waggulu. Tambuza bulungi kamera nga togenda. Tukuweereza nga tusinziira kyokola kyamaanyi nnyo okubanga otwegesa amaaso ku celebrity track. Tuli ku Lutiko e Lubaga nga bwe nkugambye okulabika nti tukuweereza guno omukolo gwonna nga bulina okuba nga okufuna bulungi nnyo ku celebrity track. Wano olunaku olwaleero kuweereza omukolo guno ogwa chairman Nyanzi Fred okugerera mu Sentamu family n'okutwalira awamu mu nsonga zino zonna. Webala okutwekuumirako n'okutwegatako bwetwogerera omugole omukyala naye atuuse anekedde bulungi mu gawuni erabise obulungi ejja ekitiibwa ky'omukolo guno gw'olunaku olwaleero. Bwetwogerera Honorable Kyagulanyi Sentamu ajja kuba atuuka. Musajja sigala ng'owanise waggulu ekifaananyi kyo tube nga tukifuna bulungi nnyo. Wetwogerera omugole omukyala atuuse
omugole omukyala atuuse mu kifo kino. Omugole omukyala atuuse, taata oyo taata omugole amukuteko ngalo ng'era akalombolombo k'omukolo guno bwe kabeera, ng'akalombolombo k'omukolo guno bwe kabeera, bwe kabeera. Taata yamukuteko okulabika nti amuyingiza mu kereziya entukuvu wano ku Lutikko e Lubaga. Tuli tuyingidde kati mu Lutikko e Lubaga nga tukuweereza ensonga zino. Kyokola kirungi nnyo kubanga otwekuumiddeko ffe ffekka abeewaayo okulabika tugenda kuweereza omukolo guno nga gutambulira paka gye gugenda n'okutuuka gye gugenda okuggweera Celebrity Track. So webale twekuumirako tukyakuweereza omukolo guno, tukyakuweereza omukolo guno obutereevu. Twekuumiddeko okubanga otwegasseeko wakati omukolo gw'ebiti yanguwa. Genda eri maaso, genda eri maaso, genda maaso, genda maaso. Webale kubanga otwekuumiddeko. Sigala otwekuumiddeko. Celebrity Track continuity naye nga tukuweereza ensonga zino. Webale kubanga otwekuumiddeko. Koze devotion muweerezaawo okuweereza ensonga zino ez'omukolo guno. Tukuweereza non-stop nga tusinzidde wano ku Lutikko e Lubaga. Jangu tukuweereza butereevu tusinzira eno ku Lutikko e Lubaga. Omukolo guno Celebrity Track kubanga otwekuumiddeko. Kamera talina tunula wansi yadde kwenyenyaamu. Jangu eno tukyakuweereza omukolo guno ku Celebrity Track we tuli katiyitamu gyeno. Jacob jangu ne kamera mpola mpola tudde wano. Batukuweereza banaffe abali mu diaspora, abali mu nsi ez'enjawulo, abali mu ggendo okubanga balawo omukolo guno, abali e Bungereza, abali e USA, abali mu masaza ga Ssaabasajja ag'enjawulo mu USA, abali e Chicago, abali Wow. Awo twogerera omwami Nyanzi Ssentamu. Taata amaze omubuuzaako kati ate ayamukwasa omugole mu bitiibwa eby'amaanyi nnyo, mu bitiibwa eby'enjawulo. Awo ng'amukwasa omugole mukyala kati Banyanzi bagenda okuba nga bagattibwa. Bagenda okuba nga bagattibwa. Tuli mu Lutikko e Lubaga gye tusinzira okuba nga tukuweereza embeera eno n'ebifaananyi bino by'olengera ku sikirini yo. Tuli mu Lutikko e Lubaga gye tusinzidde okuweereza ekifaananyi ky'olaba ku TV yo Celebrity Track YouTube channel. Ekifaananyi kye tukuweereza.
Lutiko e Lubaga mwe tusinzidde okuweereza ensonga eno. Tuli mu Lutiko e Lubaga okuweereza butereevu omukolo guno. Twogerera sigalayo abali mu mukolo guno wamu ne bannaddiini abasajja n'abakazi. Njagala mu ngeri y'enjawulo okwaniriza abagole baffe Fred Sentamu Nyanzi, muntu wa wantu, ate ne munne Marjorie abamegize abakubye oluku mu mutwe emisomo gya Tuesday class bayise bulungi. Owulira sound mukadde waffe Katikkiro yawummula Oweekitiibwa Mulwanyammuli Ssemogerere, ate n'Oweekitiibwa Noah Kimba n'abakungu mwenna okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja tubaaniriza n'essanyu. Nyaniriza n'essanyu abamu ku bakungu bennengeddeko, abalala tujja kubanjula edda, naye nyaniriza Honorable Nannungi Alice, nyaniriza Honorable Mbabali Jude, nyaniriza Mr. Rashid Musi, Chief Manager, Centenary Bank, nyaniriza Ms. Namanyi Florence, Mr. Bwanika Machia, Governor wa Wakiso, nyaniriza Mayor Mberaze, nyaniriza Omubejja Eugenia Nassolo, nyaniriza Honorable Nsanja Patrick Ntenjeru, nyaniriza nnyo Honorable Katabazi Francis Kalungu, nyaniriza nnyo Honorable Pet Namboze, nyaniriza nnyo Honorable Francis abo bawulira ebyo ebitiibwa abayingidde mu kifo kino mu Eklezia entukuvu Lubaga, okulabika nti babeerawo ng'abajulizi nga ebirayiro webale kutuirako Mulinnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Omukama abeere nammwe. Oluganda twekuŋŋaanye twewombeeke ku kitiibwa kino kye tulimu ekya Katonda iko nga tuyimiridde mu tumusabe atusaasire ensobi ze tuzze nazo, atugwanyiza okuweereza ekitambo kino ekitukuvu ku lw'omukolo guno omutukuvu, asanyukire Eucharistia etumuweereza. Naye Katonda muyinza buli kantu, namwe baganda bange tunyonoonye nnyo mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne mutakola. Gunsinze gunsingidde ddala, kyebaneegera emirembe n'emirembe gyonna, bamalayika bonna n'abatuuki nammwe eri Omukama Katonda waffe. Katonda muyinza buli kantu atukwatule ebyo byaffe, atuuse mulamu obutaggwaawo. Amina.